Yomuyimbi aka Gravity Omutujju agenze maso nokubanga atabukira OHT wa His Excellency Robert Kyagulanyi Center nsonga kyebatabudde bibi nokubanga mbikutusako mukwano gwange tula kalira ndukuwe songa atemungeri yemu era Gravity Omutujju bagenze maso nokubanga bamuwa omwana nabyo bibi no mukwano gwange tula kalira andukuvire kontono eyonga nkujeyo ye omukulu presidential advisor Bochamani agenze maso nokubanga agana okwetonda yetonda kuki byonogenda kubanga obitegeera mukwano gwange abwe tuvako kusaide yomukyala Spice Diana agenze maso nokubanga asoya soya kajojijoji webibuzo akusaide yomukulu amanyidwa nga Dr. Jose Chameleon sasasa watageji atakoga omusawo wendongo ku nsonga za gwanga moje bibino nabyo mbikuletedde nkwebazaako nyonyini dala mukwano gwange agenda maso nokubanga otugoberano kumpeo za Rolling TV Uganda wetu sinzira na tokubanga tukutusako amawulire agenja ulo amawulire aga entertainment amawulire aga politics na buli kimu kyonna kyoba wetaga okwetolola amawanga gonna wano mu gwanga lyaffe Uganda ne mtala webunaira bwetuvako kusaidia mukwano gwange angena maso nokubanga mbajukiza mwena abagena maso nokubanga mtugoberera bambi mwebale nyo mwebale dalo kubanga mwa subscribing ku channel ya Feno mpoze rimwe abatanaba kubanga mu subscribing mungiri ye mune mba juki zaba mikuano okubanga mungiga ka subscription button teka koneka notification ring bell ako akagendo kutegeza nti mukwano atulina echenja ulo chetu kuteredeyo olono osobulo kubanga otambula no kumanya wano kumpeo za Rolling TV Uganda tewali nsonga rachine datoga tako chigalecho bambi na chochitekeko tusobulo kubanga tutambula maridadi sana kugambi amaole tuwana maji nyo nyini dala okamala amungeri ye mune tumirako abana bawangalira mawanga gebu walabu abali e Dubai e Qatar Kuwait Oman Saudi Arabia nebitundu ebirinanye wao anategeze dua kontino mutu goberera nyo nyini dala mwebale nyote mujango ko mungeri ye mune tumirako na abana bawangalira wano mugwanga lya fe Uganda ba mama ba tata baganda ba fe ba sister bambi tubagala nyo nyini dala kosa ne bajjaja mwena ba anko bambi mwebale nyo kubanti munange mwerekereza binji ne mujja wano kumukutu gwa Rolling TV Uganda jemukola makula dala ne ntumirako abali mu United Kingdom US Canada Russia Turkey Pakistan mikwano eyo natwa going viral andozo lunako olwalero amunzikirize nate atusobola kubanga tuta nezi birthday zoro na kumukwano gwange erange sokede dale yorekera kusaidia omukyala manyidwa nga azawi munange queen of vibe happy belated birthday mukwano gwafe ayonga nkuje yonate kankutwale butelevu nyo kusaidia omukyala manyidwa nga grace na chimera na yeye ageze masno kubanga a celebrating amazali bwage mungeri eli so stylish enyo kamara mukwano webali kubanga okula bwetubanga tuvudeko kusaidia yo kankutwale butelevu nyo eri boss wa Manchester United ye mukuru amanyidwa nga Eric Ten Hag na ye ageze masno kubanga ajaguza amazali bwage mongeri eri so stylish enyo kamala mukwano gwange nawe tukwagala nyo okubanga osobodde kubanga ogata ku miaka jo happy belated birthday anakutegezeza ko mukwano gwange muganda wange munyonyi wange ndia maule tuina manji nyo kamala jo ino kubanga okola wekumire kumpeo za Rolling TV Uganda olono osobola kubanga otambula nolunonogo lwawaka webale nyo webalire ndala bwe tubanga tufundeko kusaidia zi birthdays mukwano gwange ando zakatutandikire ko kusaidia omukulu presidential advisor omwami amanyidwa nga Bochaman ajebuvudde ko musajja mukulu no yagenda maso nokubanga alabikira ko ku social media ngabagenda maso nokubanga abekubyamu wali kiwidi wona munanga toyina byo bagamba anti ki Uganda kibanyumira kakati boba natives obabo inzo okuyita ba socialites ba social media in-laws bageze maso nokubanga bava mu mbeera bwe batyo ne bagenda maso nokubanga bategeza munange presidential advisor Bochamani asobola kubanga vayo na tasobola kubanga yetonda ku nsonga z'ekiwidi kyali agenda maso nokubanga yekubya mu live ku stage nga toyina byomugamba mukwano gwange aye presidential advisor kikikya agamba ku nsonga eno ayageze maso nokubanga ategeza ati mwana njagalo mubere serious banywanyi kubanga ensi yo nekimanyi na ddala wano munda mugwanga lyaffe Uganda nti nzengena maso nokubanga nekubya nekiganja no
nolwekyo toyina byongamba sijja kubangambye tonda. Okay yo. Alright, byabyonga tubitadde ku mabbali mukwano gwange kankutwale butelevu nnyo mu nsonga z'omukyala amanyiddwa nga Spice Diana n'omukulu Dr. Jose Chameleon Chameleology. Sasasa watageje atakoga mukwano gwange nga bwajayita omusawo w'endongo yagenze maso n'okubanga bamusoya akajojijoji w'ebibuuzo omukyala Spice Diana nga bw'omumanyi nti nabo tebeerya ntama. Kiki ekyamubuuziddwa? Mukyala Spice Diana yagenze maso n'okubanga abuuza Dr. Jose Chameleon nyimba meka zaalina mukwano gwange kakati no ne Dr. Jose Chameleon nasobola okubanga mwano kula yamutegeeza nti aina nyimbe zile mu bisatu nkaga mu bbiri era nategeeza nti mikwano gye munange jagena masno okubanga abeera najo eje jo kukido yagena masno okubanga awaita munange basobola okubanga babala ku music we wabula ne kitasoboka okubanga kitambula maridadi sana nga fena bwe kiri nti tukimanyi nti omukulu ono Chameleology agena masno okubanga ateka teka konsati ya gwanga muje egendo kubanga ebera wali eri munange ngenda kuzo mwezi 10 Februari omwezi guno gwenyini gwe tulimu nolwekyo abakola musobola kubanga muberawo mu supporting ekintu kino kisobola kubanga kitambula maridadi sana jangu werolere Dr. Jose Chameleon ya sokera dala mukwano gwange ngatukubazi zikipepeo muzijukira mikwano jange kale come one come all osobola kubanga we ulira dala ne music oli ya sokera dala ngachali mubogopa DJs mukwano gwange byonna ojja kubanga obifuna jango sobola okumanya Chameleology yani omusawo wendongo yani yabafe akino erinnya lyagena masino kubanga yeyita alijawa ye Dr. Jose Chameleon come one come all ye abayise inomukyala amanyidwa nga Spice Diana mwebale nnyo byebyonga tubitadde. Aha, tuolekera buterevu nnyo waneno mu Ugandan Afro Dance Hall artist mwana muwalo na manyidwa nga Nana Genius UG yagenze maso n'okubanga nate Bambi arizinga a brand new song mwaka 2023 a project y'oluyimba luno gye yatumye bindeba mukwano gwange agamba nti munange yansasage nnyo oluyimba luwomu nnyo oluyimba lwatabu kale gwe we nabadde tanabakubanga olwewulirirako andugu wange mukwano gwange munywanyi wange genda ku mukutugwe ogwa Facebook, YouTube ne Twitter osobola okubanga wenonyiza ku luyimba luno lwatumye bindeba wabula okusinga oba okusinzira ku bakalabala babo bagamba nti munange oluyimba luno yandibanga ate yaluje mu love affair za musajja mukulu amanyiddwa nga Raymond Bindeba yebyagamba nti munange tewinawe lukwatira ku musajja mukulu ye title yagambye nti yanyonyodde nti eva mukuba nti ebyo byogena maso n'okubanga nate olengerera ebunaira kale bisinga kao tujja kubanga tubikuwa mukwano gwange. Alright, yonga tuvudeyo na temu kwano gwange kankutwale buterevu nnyo eli dance hall singer omukyala Cinderella Sanyo atenga uma president yavudeyo na tutegeza buterevu nnyo ku nsonga z'olubuto lwe munange yavudeyo buterevu nnyo ne bamusima ku nsonga eyo ne bamugamba munange webale kuba nti nate ogena masto kubanga okikolera omwagalwa okikolera tata waba nabo omukulu amanyiddwa nga Okoye. Yes, Okoye. Wabula ye omukyala Cinderella Sanyu yagenze maso n'okubanga munange bamusoya akajojijoji webuzo nga bamubuza lwaki ate wagena maso n'okubanga nate otutegeza ku nsonga zino nategeza n'agamba nti tewali nsonga lwaki yali yetaga kubanga abategeza nti n'olubuto lwali terunaba kubanga lulabika mu kaseera wabula kekiri nti musobodde okubanga mululaba mukisuubire nti sawa yona agenda kubanga munange nate awa omwami we omwagalwa omwana omulonji kale bibiri ku side eyo amungeri yemu president of yagenze masino kubanga amubuza ndi munange ruwachi na teta gena masino kubanga ayambala munyambala jyo mulaba mu side yao mu kifananyi amukwano gwangi yategeza nti zine nyambala mukwano tezikola sente ye mukyala manyidwa nga Cinderella Sanyu byebyo nga tubitadde ku mabbali mukwano gwange kankwolekeze bulambalamba waneno mu sports fraternity mu mawanga g'ebweru akyategerekese bulungi nnyo nti munange omukulu Kylian Mbappe okuvaali eri mu PSG munange agenda kubanga amisinga okumala ebbanga lya weeks 3 era nga kino kya confirmingiddwa da PSG UEFA Champions League egenda okubeera wali eri against Bayern Munich nga musajja mukono bw'atagenda kubanga nate abeerawo
okusobola kubanga ekintu akitambuza maridad sana kale byebiri erudeyo ankujukizo kubanga ogenda masno kubanga owa video fe ekigalo de walinsonga rachineda nawe atandaba kubanga otwe yunga ko mukwano nsabagena masno kubanga o subscribing ako channel ya feno ya Lauren TV Uganda olwono sobola kubanga onyumirwa onyumirwa kasavu kanyema atukusunira ku entertainment tukusunira ku sports tukusunira ku politics abuli kimune kibanga kitambula maridadi sana teka ko neka notification ring bell ako akagendo kutegeza nti waliwo echenja olwo mukwano olwono sobola kubanga otambula onyumirwa yeyo nga tuvude mukwano gwange wabula nga still tuchali mu sports fraternity wa mawanga gebu naira omukulu amanyidwa nga Mashon Greenwood akigambibwa nti nate mukuvubu tukawalire mu timu ya Manchester United amusajja mukono abadage na masno kubanga were ne mane misango ejo kwagala okuba nti akabasanya omukyala akati na maulira gafu mutukaye mukwano gwange akyategerekese bulungi nyo nti musajja mukulu ne misango jona jibande bagena masno kubanga bamuvunana kusaidia eyo yageze masno kubanga jimwe jerezebwa ngabu ataina musango gona era ali free okuva kakati mukwano gwange ge maulire gensobodo kubanga kujira mu sports fraternity wa mawanga gebu na ira mukwano oluvannyuma lw'okuvako kusaidia mukwano gwange akankwolekeze buterevu nnyo kusaidia omukyalo ono amanyiddwa nga Kasubo Jenny nga ye mama wa legendary musicians amanyiddwa nga Moses Radio Sechibogo amawulire gafu kutuka kusaidia omukyalo ono akigambibwa yageze masno kubanga nate atabuka bwatyo nava mu mbeera kusaidia abakyala abagenda masno kubanga bamusindikira abaana ab'enjawulo nga banono baclaiminga nti bana abaana bamugenzi Radio Moses Sechibogo ya bazala era iyo mukyalo nagamba mukisusiza nyo banange mulekerao mugena masno kubanga munzi jukize naku yo mwana wange amukole ebintu bingi nyo nyo nyini dala kati nogwe munange muna Uganda simanye chikola kino kyogera koti ya mama yaniriza bazukuru obaneda aha ibye byonga tubitadde ku mabali mukwano gwange kankutwale ku story ya aka Gravity of you know HTwa His Excellency Robert Chagulanyi Center tunajukira nti mukwano gwange musajja mukulu ne ntabwe yonna yafubutuka wali eri oluvannyuma lw'okuba nti yakola concert wali ku Lugogo Cricket Ovals abwati nagina masno kubanga alumbagana the three master pillars omuli na dala OHTwa His Excellency Robert Chagulanyi Center Bebe Cola sa nomukulu omunene munene Dr. Jose Chameleon omusawo wendongo bagamba nti bano kakati wali yali abasingira ddala wala era nga tebakyalina kye bamugamba kyalabikwako mu kaseera ko nga media eyambalagana n'omwana ono nga bagamba munange atatya mukulu mune tawangala kakati esawa ya kakati bwe twogera mukwano gwange omukulu y'omu wabuyo oluvannyuma lw'okulabwako nga kaba amaziga gajulujulu nate olunaku olwalero avudeyo nagena masno kubanga yambalagana no HTwa His Excellency Robert Chagulanyi Center nategeza media ngono munange bwataina kintu kyona yageze masno kubanga akolera music industry oluvannyuma lw'okubanga yayingira ebyobufuzi songa te yadi badde omuntu asokerwako okusobola okuba nti mukwano gwange ayambako music fraternity we gwanga lino Uganda okusobola okuba nti naye abako n'enkyukakyuka mu ngeri ye mukwano gwange wembulize kibuzo olowooza Bobi Wine yayingira mu byabufuzi kusobola kubanga nate ayambako music fraternity we gwanga lino Uganda okula oba atekeddwa kuba nti nate akwasaganya nsonga za byaggwanga mukwano gwange nterayo obubaka olwono tusobola okubanga tuwoomerwa akanyomero kano mbebazaako nnyo nnyo nnyini ddala bikwato gyange mwenajye musinze okubanga mutugoberera ku mpewo za Lauren TV Uganda mwebale nnyo mwebalire ddala mpozi nsabagenda masno kubanga osubscribinga gwena eyakatweyungako wa video yafe ekigalo tewali nsonga lwaki nedda olwono osobola okubanga otambula onyumirwa teekako ne ka notification ring bell ako akagenda okubulira nti mukwano gwange munywanyi wange owokukido nti munange tuyina eggulire epya litukutereddeyo olwono osobola okubanga owoomerwa olunonogo lwa waka mbebazaako nnyo nnyo nnyini ddala okuva gye twatandikidde n'okutuusa gye tukomekereza amikwano mu ngeri emu kamba tubireko mwenna abaana bannayuganda bamaama bataata bajjajja basenga bakojja namwe baganda baffe akyategerekese bulungi nti embeera yakuza abaana ku masomero anate mbasaba tubeere n'obwenkanya mmwe abaana
abasuubiza abantu ebitabo bichine ebintu bidala ngebyo scholastic materials bambite musera nyo bantu abo mbagala nyo bagalira dala peace and love abamugende maso no subscribing ku channel ya fe kuba mawulira amato mwebale nyo mwebalire dala.